twabona bona nnyo muloko dauni luli famine tukabanga tuli bubi ennaku erumanga tetulina kyakkola loko dauni ddala yali mbi nnyo twabona bona nnyo muloko dauni luli famine tukabanga tuli bubi ennaku erumanga tetulina kyakkola loko dauni ddala yali mbi nnyo Nabonanga tetulina chakulia Ngemirimu jasi wateri sente Omere baga bacho kanga ya balondemo Minja njare biaga wanga tebija Kafi yuna yeya tufukire shizivu Mokutambule chirofune mboko Bana bakulaba njine bafune mbuto Gama some loroko na gagadwa Ama kanisa gona nagone gagadwa Pasita igera mwe ya filo mwona ye Twabona bona nnyo muloko dauni luli Bambine tukabanga tulibubi Kenda kwerumanga tetulina chakola Loko dauni dala yali mbinyo Twabona bona nnyo muloko dauni luli Bambine tukabanga tulibubi Kenda kwerumanga tetulina chakola Loko dauni dala yali mbinyo Kubaniriza mchitambilo cha bizonte cha loko dauni Yefena tera bizonto vya mwengawe mutulengere na makura Tuwegirisa mwetu tikubanga tuwagire executive of final services Balirunguja kumbubilo divakono mulimu kwa kuwele kera watu vude kumaso Itayokula be mpereza makura Mpereza jivayina bayina na insurance ya sinzi kakaga buli mwezi Teka yompola kakaga teka kurumo mwezo mulamba Waitewe chisero funobu zivu ngogo Ngo ina wotandikilo inaba na kubelira wo Genda emu nange kono tubulira Yukina antinoko chavo checho bebo kaba chikola mwe mufino services zizo nakati gweronda wa executive obengo ronze chisinga youtube channel ya fe eitwa bizonto comedy songa tena UPRS limukotawo we sisi dokole milimwe jenjawulo kwa muyimbi ne munakatemba nawo akozesa wiki waka waba abantu genda yo otambulire wamu nabongo sasula ya kasente akasani de somulule chita bizonto sala zonto are you okay we are okay we are the five singing you for adena tu sexually domain sidera ya imiride mu Teka mwaka ulide Yewe mitererera biti Tusimbu la kusimbuzi Wikile madeweze Ngechika mbo loko dau Chiri kumimwa minji Elanga tuchisubira Netuwaja waneno Netuba gamba mbuno Covid wali mungi Timuambale masiki Netuba gamba bulungi Timuogano kuambala masiki Wofasi fetu salwa Wabula bazadebo na habana Wali tuogerebio vyo na Najaja mwame ali uwe Auli labye tuogera Ngagamba mubareke Webawa wanyomye bizonto Mukama katonda vya tuma Baninde nja kuogera Orunaku ya ronda sana Ranga bulijjo usawa zebili akaungezi omukuru ko yajide tugamba jaja mwami olwayamba dechi esati ye ya bubu yatandika bwati covid yatabukide natuwamwe bibalo ebyabalwadde betulina natuongere ebirala ebyabafu betulina buli nsonda ya gwanga yabadeze museveni kanga sakabere mpuga yabadde bonga ulira yatutenda chikazi gachatu wa bibalo chesi jukira bulungi oh, yaudide wa na yenga nzijukira anawe yaudide nayo na mwawo ngale yona kagero ndifa baganda tugamba bani abaganda ate ndifa baganda tugamba echani ya chogedde jaja mwami kenyini ndifa baganda tugamba yesebo temwamuli yechogedde budde awonga amazo kuuta yabadde ategeza baganda bagamba anna muchiri na mwobuzibu tugende maso ntiakatali kabbe egumbo sura mulyango ati bwemba mputa kachai kange bwenti macho jako tv choka yabadde mutufu machi yabadde mujako kiasi rugezi gezi yabadde ngagamba choja cha utabubi jeje cha mukoze bubi era yabadde mutufu munange siku luise yo yajanga yogera yarudde rudde wo gatubulira kabi akali mu covid yono buli omunga awulira olwamaze byonna gatuwaya magezi timulieko bulungi mukole nyo duiro mweyanike mukasana mulyenye nimu nebirala bingiko ngalinga afundikira abajaganya mangu nebatandikirawo ngabagamba nti no batandise bwati arabika agenda talina cha gaddeo chonna olwabi mazeyo kwekulete ekirala kusinziira ku magezi agavudde mu makugu ne banna science bino byebisaliddwawo kino olwaki yogedde ababadde batudde buli omu n'asituka n'emboozi n'ekoma yatandise bwati mu luzungu olungi amasomero gonna okuva mu primary oka waggulu ddala gonna gagaddwa okutandika n'enkya kumpi ezokumaca okuma
mala enaku meka ana mubiri wetu abasomesa bonna okuta mubina basoke kugemebwa me AstraZeneca awe misinde ezitandikirawo nga abasomesa badduka bagenda manju embuto ziyechan nga ziba tokota okufa kubanga jukira bakata ku mirimu abamuga batudde tebava mu kigambo teyenga amaziga babayita mubeta jukira yogere ebyo ku lunaku lwa Sunday genkera ku Monday waliwo abatandika eno ni baziguze abasomero gasayiddwa abazadde abamu abamala ugaalubindi abefuula abaakabi basasula mangu nga basasudde dda kyokka tangu bagiweze abo nabo omulanga baakubye gwa kirogo jukira abeesitu babadde baakagendayo just week bbiri zebaakamalayo zokka kitegeeza bulungi kinabo fiizi zaabwe zibadde zaakagendayo ekyo kyonna miranga abo baabadde awo abazadde n'abasomesa ekiri kuba pasita basaba zaakumukumu mama tuviireyo butaasa obutaggalwa bwaba atugendako nkwata omumwabireke ino nkulayirira katonda teyawulidde ono bwe yavudde ku masomero yabumbye chaki yasoose kwewaana mulaye mu famire alina mu bisopu era nga musanyufu yagambye nti nno mu myaka 15 famire ye yonna ebadde teri mu bisopu ne twebuuzaamu nti emyaka 15 ayogeddeko jaki kabanga agiweza naye ne tujjukira nti wa myaka 75 abo yabagambye musabye ku TV siddamu ne mbalaba ngamuli mu chaki n'abawaddeyo ennaku mmeka n'abaana mu bbiri kye tutategedde mu bulungi bichaki zagaddwa ate looji ne ziggulwa obama akitegedde eyo nayo tuveeyo tudde ku nkuŋŋaana jajja mwami yagambye mpozi kabinet oba paliyamenti oba esiga eddamuzi abasigadde mwenna n'abaana mu bbiri bwe yatuuse ku kuziika jajja mwami yagambye bantu 20 makumi abiri gokka nga n'omufoomu baze wadde teyakyogedde ekyo mwenna nga muli mu masiki n'omufu mu masiki teri byakwekaabya bwemekwa mu bifuba bw'olaba eyeekaabya ng'asembera gy'oli kabango deri social distancing wano katubayambe obutagwa mu bizibu bw'oba ofiiriddwa abantu babiri be bano wammanga bw'otandikirako okubala omufoomu ne leverand amusabira abasimi b'entaana 4 awo baweze mukaaga abazinzi babiri kati ogwo 8 omusomi w'ebirango ne mukwano gw'omufu agukuba amafuta omu gwe baakwasa eddaamu omu eyaguvuza okuva mu ggwanika abasekyurite babiri gattako abalala 5 ab'omugaso ennyo abo be bantu 20 okuzika kuwedde bwe yatuuse ku butale buno obw'omubuulo eyabumaliddeko budde yagadde bugazi kafiyu yasigaddewo ku ssaawa z'essatu paka 11 kitundu era nga bw'abadde wano ekyakyuse mundeeka okukimanya nti bw'oba otambula mu budde bwa kafiyu n'endagamuntu ogizeeke ku bbali endagamuntu eyo ebaako ekizike oba emyukirivu eringa ekinyanya ku nsondaga eno nno yajja mwami yagambye tebajja kubasiba munja kuvaamu ssente eyo yendagamuntu eri erikezzike bwe yatuuse ku mbaga n'okwanjula kwammwe ebyo teyabiweze yakyusizaamu katono abantu 20 jasi 22 bw'oba okibazeemu ng'abiri gakumala tewali mutawaana museeko masiki omukolo guwume ekyo nakyo mukimale ne ku nsonga eno waliwo abaatudde ne baleeta ekibalo ekimalawo emikolo abakugu be tulina mu kutegeka emikolo baagambye nti nno abantu 2 be weetaaga ku mbaga oba kukwanjulako be bano wammanga abagole bombiriri ne munnaddiini omu awo baweze 3 kameramaani omu wa bifaananyi na vidiyo omuzadde omu kusaidiza abagole omugole omukyala bw'abaaleese maama omugole omwami y'abaaleeta taata omutimbi abeera omu awo wakyali 7 omukone DJ tuwezezza 9 besitimaani omu teekako metroni aba LDU 2 ne time kipa omu saako MC n'owakeeka omu saakaaga babbiya ne senga w'omugole awo bali bameka bali 18 kyeyamaani w'ekyalo n'omulogo w'enkuba be bantu 20 omukolo nga guwedde saluuni zonna saakoloogi zonna zigenda kukola paka ssaawa emu kino kankidde namu tirooji zonna zikoma ssaawa emu eyakawungeezi bakusangemu ekiro ojja kutubuulira nti nno okolamu ki buno si muzannyo kitegeeza nti nno nga kyaki ziggaddwa obutaggulwa yadde okumala ennaku 42 looji ziragiddwa zikole emisana wokka okuva ku makya ennyo paka ssaawa emu ndowooza muwulidde atawulidde awanike kyokka mu looji omwo temulina kubaamu twenge twakika kyonna yadde otutono tuti emmotoka za buyonjo ne bwebanuwayo oba drone yo oba VAT yo abantu aba jasiti 3 bokka abalina masiki ng'ate tebeerinaanye temuva mu disitulikiti eno kuyingira mu ndala Kampala tezisuka wakiso mpozi ne mukono jajja mwami bwe yagambye kati ab'e Masaka mutambuzeewo ebigere kati aba boda ngojeeko emigugu muvuga omuntu ogu ng'ayambadde masiki
ato kuva kumacha. Paka kuminapi. Ebi bi ebi mkwebio. Jaja bi ebi gede. Ponze bi asembie yo. Ebi anachambate. Ebi jakunjabi yoka. Mubilinde tugenze. Twabona bona nyo muloko dauni muli. Bamine tukaba ngatuli bubi. Kena kweru manga tetulina chakora. Loko dauni dala ya limbi nyo. Twabona bona Kubanga twabona bonanga tetulina chakulya Emirimu jasibwa teri sente Naye mere bagaba chokanga yabalondemo Bijanjale byakabwanga tebijja Kafiura ye yatufukire kizibu Okutambule kirofune mboko Bana bakula banji ne bafune mbuto Amasomero gogona gagadwa Kanisa gano nagone gagalwa Pasita igera mwe ya filo mula Babo na bona nyo muloko dauni muli Mamine tukaba anga tulibubi Kena kweru manga tetulina chakola Nyo dauni dala ya limbinyo Babo na bona nyo muloko dauni muli Mamine tukaba anga tulibubi Kena kweru manga tetulina chakola Loko dauni dala ya limbinyo.